Ogambo. Sigamba. Obulamu. Muyagala. Yes. Oli kusiga. Nimo kusika mukwano mwana. Kusikira bya kulya. Pola. Nje balele. Kale. Ya. Nawe je balele. Pola nani. Nako go busika bulungi. Umyuka. Okitegeera. Tegeera. Mwana. Mwabasaza. Mwabasaza mzabale. Nawe je balele. Kala sema mzabale sisija. Tuli bulungi. Mutambuleta. Nitambula bulungi. Mwatazawulide engoma wazivuga kusalo. Ate ngoma etya. Ezachi. Eza kuita ku meeting. Tezawulide meeting. Kwa soso tugamba. Meeting. Omusajja teyayisonde kazindalo kaba meeting lero meeting wafe wasalo. Nedda. Gwokiwulidde. Ate Kati muyina kuwa fine kubanga meeting yakagwa kati bwati. Oba mu meeting esawe. Nze nakasoko okiwula ate mpeeyo fayini kyeya. Buzina kuwa fine abavubuka kalina emputi. Kati fine Abubere putu gweta mutwalo 2. Gweta chapati 20 bweti. Mitwalo 2. Business ogisudde. Ate basudo ate chapati 20 ekabwati. Mitwalo 2 gyaki. Business wa chapati 20. Nina mu 10 lwakulya ka komando wa. 10 yakoyaka si. Yakulya ka komando. Lwasi champoza abantu chapati sobola kuwa mitwalo 2. Chapati ya 20. Adi lwasi tozipa. Eyo siye mutwalemu. Ate na muno champoza abantu. Koze mabanja mangi. Kati lwasi zituna mabanja. Neche yakole batinga abantu abakulu. Eta. Kazi pese. Lwaki zikole mputu bweti. Tuli babiri ngabo tuli wano. Tugenda kuwayo 15. Si. Zenko chapati ezi. Ani chapati sadu wangalati. Musaza sobola kubala kufine wa chapati sadu bani. Tutesenga abantu abakulu che. Musaza siri bweti. Gowa sabati pa sabati 15. Mulabe mputu che zikoli kuse. Ani kutege kasi. Tukoleba tu. Musajja tu. Ani. Musaza. To basinika leta sente wokuwo noli balete uwe. Abatugiye. Lwasi mugata kugata. Cheya nabayi oba lusi yabadala nga tiyayise owa. Nga yabuse okwafe twatwawo. Zembutu zabadde side. Ani meeting abadde ku office. Bakubidewe embuto. Eri ku office. Ngomba kano katambula kusana kazinalo. Lero meeting. Baiseyo. Gote wawulidde ndi ebintu ebimanyi okufa. Ani abafa atya? Bimanyi okufa. Bayino naye no sapati kamusika bulunzi bana. Nasomerera. Chabali zanu. Gwe sapati bamusoma. Okufumba nze ndi chef. Gwe bali chef. Kati ina na musere. Omuchere mwegule muri. Hakati silibeti kola sawani 2. Ne wa madam. Atoli omu. Alise kola sawani 2 ne wa madam. Waiso. Leta muchere sawani 2 wange. Sawani 2 wa madam. Sebo gwe baze ku nzego bakukolera market. Nange nyizo okulyako. Ate lwasa kulike nyama chapati mulimo muchere. Ntwale ki? Sokoleke otundiamu n'abaanayo. Lwasi ani nze bakula ebintu kusala eno sala uwo kati siri bweti oba mpa sapati kati tubasazeeko mpa sapati 12 esaku 2 ompa sowani nya 2 wange 2 wa madamu aliwa nze bwengana okuwa nga bakuno na patro wano sikunimba gweseka wekuseka bweti omanyi bantu waganu nyindi muira mugezigezi kusyena abakalubini omulaba babera lugenzi niyo zatukini mpola sebo kali siri beti sena musere Bagala mutere? Sowani nya. Gendo leza masowani. Package. Mukozi tali wo. Aleka masowani. Kali siri. Mfuna kavera. Kali siri bedi. Bafuna kavera. Yagulini. Oyiwe mu yona bweti wemu. Oyagala ntamu namba? Uze kuyiwa mu. Topima seyani. Yiwe mu kuyiwa mu.
muyiwamu kuyiwamu. Nate nyambe supu yasigadde mu nyama. Oyina supu weka? Tuza kunabagana.